Ale tuli ku lifestyle nsubira muri bulungi nyo ngao manyi nti bana Uganda temugwa kuogere bigambo bya basuka omuntu akole chintu chimude chitabuka enako ezo omuntu abade ku nobu talk of the point ezigo bade yogerako abade Mickey muto wa Bobby Wine oluvanyuma lokulaga amaka gali kole kagiyazimba ko Mickey One Road ku kyalo emagere enyumba eno jatugamba ti yagizimba ku malebanga yajitandika da 10 years back agizimbye mpaka weri abantu olwo ku celebrity wali ku nasanyuka na ye ate basazeyo kulumba mwana mleza manyikidwa nga Nubian Lee ne bamulagira ne bamuga Nubian Lee omwana omuto uyo Mickey Wine asobola kubanga azibe enju gali kuleka eyeriwa twagala kugira ba abatuze babuzizo manyi bo social media tebalwa kusala musango bo bakusalirawo kasojira wakajenje kulinga bakusalira omusango so mwana mlenzo ono people believe abali ku social media abamu kwa abamu sayidi omusango Bambula kito kubanga mbu amaze miaka jonaji amaze jobula mbu ne his excellence mbu yete na chiyeko nideo mbu yala mani okusinzira ku bantu kye bagamba na ye avudio na defending a point ye nasobola kubanga abantu kula abantu omukulu na bagament ye yasemba okubeera omupangisa mu 2008 je miaka 12 mabega era agamati yazimba dama kage agamati bitu binyo byakoze ne Bobby Wine bitu binyo byekoledde nga Nubian Lee Nena agama ntewali chimwetagisa ku display nga bya bugaga bye kubanga it's not part of the struggle agama nti okuteeka bya bugaga byafunye tekina kye kigenda kuongera ko ya 0.1% ku struggle people power jerimu eyo kuwa metebe abagame te bitu byadakola bibadenga bibye so si bya public so tewali nsongola kya kwa te bugaga bye yekolede atabi display nga kubanga tikola makuru ya agama mwa mwagala music mwongera ku mwagala ndongo jakuba mwagala struggle mwongera ku mwagala struggle jalimu jadukanya nga Nubian Lee ne Bobby Wine nina abasigadde batandikawo people power na gama nti bye muli ko musimanya bagiye bibuka kabibalage note chipinda kola makuru yakiriza kya koze bibuka gabye webiri yabikola nga biri private libibye Bobby Wine amyembe bikola na bizimba na bifuna saga man there's no need ato kudawo mbate alagensi byakoze ebe bikolebwa bali not him okusinzira ku mukuru ono amanyikidwa nga Nubian Lee bwatyo so bwato bwali asobola kubanga abandukula nsubira abadde babanje nyumba abadde bagalo jira bako mutegere Nubian Lee yagamba yasema kubira mpangisa 12 years back mu 2008 taina budde buno kye yetaaga kiri awo mbwale simanya kino oba kiri that is it I think maybe tuko kulaga bwa gabino buli muntu yamanya bulambu abeeramu because if it comes to house abantu baina mayumba ebyaddala aso abantu baina ebintu kati you know Okay, then what's your manual?